Kakati kwa ngambo otia, nti oluwanyisa muntu sisistimuye. Bali abalala bajja kugamba nti ah, bwabanga ono muntu gwe muluwanyisa gwe mutaagala. So sinkola ye. Muli na parliament. Mwe mwenyini parliament yeyo yebaga amateeka, yekola policies. Mukole policies, olimu muveko. Sima nyoba, echo mchitegele. Teri agenda kuuliriza bwa dictator bwa Museveni. Nga, munkola yeriwo, naba muluwanyisa. Mwe baagala okukulemberera. Ekyo kiringa kugamba nti baamululu baagala aveewo nabo bakwatemu. Simanyi okiraba. Kakati bano abantu aba opposition balinga tugeze. Bw'onoosanga essajja liseduvuddu buto likutte omwana omuto limwebereseeko. Kati gwe mu kifo ky'okutaasa ojjo lisikako. Naye tokuba nduru kubanga omuntu bw'osanga omuntu ng'aleepinga omwana ky'osooka okukola ki kulaya nduru gw'olaba ng'oyo nga takubye nduru ng'asikako busisono bw'oba olibaawo kamera ojja kulaba ng'ono oluvaako n'ono ng'addako nga yeebereka kaana ako kati akaana ako aba akataasizza mulowooza lwaki bano tebakuba nduru aba opposition kubanga enduru yalibadde ya system of governance ebonyabonyeza bannayuganda okuva mu nkaga mu musanvu constitution eyawambibwa eyakolebwa bannayuganda mu 1992 ye yali badde rwanibwa kati tukitwale nti system we ya federal eya 1992 kekana obote yakeberekako abajja amini bwe yajja teyakuba nduru teyachusa system we teyajja teyazao constitution yeri na yeye ebereka kukana amini NRA bwe yajja oba UNRA bwe yajja abave Tanzania Yusuf Lule nabo bebereka bajja wa amini nga bebereka kukana lutwa che yakola kati ne Museveni kye yakola kubanga bonna bali berimbise mu kutaasa constitution yeri eya federal yajibwawo eyakolebwa bannayuganda abatule Lancaster era amini n'agamba agenda kuzzaawo constitution ye teyakikola kitegeeza nti teyajjawo obote kutereeza Uganda yajjawo obote kukaana kano na yake bakeku anyumirwemu kati nabano bwe bali Museveni ne bwakera ku machana avao nothing is going to change kubanga kyatufugiramu naye yakisangawo kye kirina okuvaawo kati nze nalirowooza nti bano abantu bali badde ku ssaawa eno batunuulira kuzao constitution kale eriwe baba tebajagala kukola mpya na ye nga system wenu ya federal oba constitution yenu ya federal it is the best that can be done after doing all the rest Naye issues ng'okweka ndagga okufuluma parliament olw'omuntu obuntu omukyagulanyi ali ku bigendererwa bye atalina na idea yona ku governance ate n'atafaayo na kujiga nemulekerera okuteeseza abantu enkumu
tekirina ngeri yonna gye kigenda kuyamba mu bannayuganda. Bannayuganda beetaaga kukyusa nfuga. Kuva mu nfuga eya sitakange eya unitary badde mu nfuga eya nakalyakaani eya federal.